Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako nako lwaleero tutunuulira ekinyonyi ekyo ky'olaba mu kifaananyi kiyitibwa ekiwuugulu. Ekyo kye bayita ekiwuugulu. Ekiwuugulu ekyo mu feesi kyakula bulala, kyagala okufaananamu kkapa mu feesi singa obeera okitunuulidde. Obulabe bwe kirina ekinyonyi ekyo kibika singa kikaabira ku nnyumba yo waggulu, ekyamazima obeera ogenda kufiirwa. Ekyo tteeka yagala ogaane. Ekinyonyi ekyo kye bayita ekiwuugulu kibi nnyo. Singa kikaabira ku nnyumba yo obeera ogenda kufiirwa. Ekyo nkubuulira. Ekinyonyi ekyo enkaaba yaakyo kikaba mu nkaaba bw'eti kigira nti gu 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 gu. Bwe kityo bwe kikaaba. Ebiseera ebisinga singa kikaabira ku nnyumba yo kibeera kibika. Ewaka waba nga waliwo omuti, kisobola okugwa mu muti oguli mu luggya lwo ne kikaaba, kiba kizze kkubikira obeera ogenda kufiirwa olw'ensonga nti kyo kibika. Ekyokubuulira. Kale kye njagadde okubeera nga tutunuulira, singa kijja ne kikaabira mu luggya lwo okola otya? Oyinza kukigoba otya? Ofuna bino ebiti bitujja mu muliro. Twaddiranga ebiti bino bibadde mu kyoto ne tukikanyugira. Ebiseera ebisinga kibuuka ne kigenda, tekyagala muliro. Bw'obeera ng'oli mu kyalo osobola okukigoba n'omuliro ng'olaba kiri ku muti oba kiri mu luggya nga kikaabira mu luggya waka wammwe, osobola okukigoba n'omuliro. Ate ekirala ky'osobola okukigobesa, oleeta ekinu n'okiteeka mu luggya n'osekula emirundi 5. Kwegamba osekula emirundi egiwera 5 nnyo n'amaanyi mu kinu, kiba kijja kubuuka, tekijja kudda, kiba kijja kugendera ddala. Ekinu ekyo kigoba bulungi nnyo ekinyonyi ekyo kye bayita ekiwuugulu ekibika. Okigoba nga w'okiwerekereza ebigambo, genda obikaabe wammwe, era bw'oba okoona mu kinu oba oteekeddwa okubeera ng'oyogera. Obeera ogenda kufiirwa, ate oba ogenda kufiirwa muntu mukulu abeera akukwatirako ddala ggwe nannyini makaago, oba ogenda kufiirwa. Ekyo kye bayita ekiwuugulu kibikira ddala nnyo. Osobola okukigoba ng'okoze bw'otyo nga bwe nkugambye. Osobola okukozesa omuliro ng'okigoba wamu n'okukozesa ekinu ng'osekula mu kinu. Kijja kuba kigenda, tekijja kuddamu kubeera nga kikaabira mu makaago. Bwe kityo bwe kiri. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.